Tukwaniriza ku mawulire gaffe ag'olwaleero ziri ssaawa emu ez'olweggulo leero ziri nnaku munaana mu mwezi ogwokusatu mu mwaka gwa 2023. Amannya gange nze Barbie Kyagulanyi ate ngenda gakuweereza ne munnange Veronica ali mu studio. Katutandike n'amawulire emitwe gy'amawulire gy'olwaleero. Polisi yezobye n'abakyala ba NUP bawakanya ekya gavumenti okubuzaawo abaami baabwe. Abakyala bangi bagumira mu bufumbo naye bwe gutuuka ku bakazi b'abanabyabufuzi ate gujabagira. Anti bangi emitima gisiiba gibeewanise olw'engeri ba bbaabwe gye bayisibwamu n'engeri gye batambuzaamu ebyobufuzi. Barbie Kyagulanyi Ayoleseza nga ye mukyala wa Robert Kyagulanyi Ayoleseza, president wa National Unity Platform. Tufunyemu akafubo naye n'agamba nti y'omu ku bakyala abasinga okutunuulirwa ennyo mu bufumbo bwabwe olw'embeera bba gy'ayisibwamu by'obufuzi. Ekirowoozesa bangi nti oba oliawo ayinza okugwamu amaanyi. Mu mboozi yaffe eyakafubo ne Barbie atutegeezezza nti wadde bba yakyuka okuva ku muyimbi n'afuuka munnabyabufuzi naye yakyuka naye era teyejjusa kufumbirwa mu ddongo eyafuuka munnabyabufuzi. Fumbo Barbie Ayoleseza Kyagulanyi n'omwami wa Robert Kyagulanyi Ayoleseza abanji kwa mwanyi nga Bad Bobi Wine basinkana mwaka 2011 mu kivule kimu ku National Theatre wano mu Kampala era ne batandika omukwano gwabwe okutuusa ngenda kuzomeza 12 omwezi ogwokutaano omwaka 2007. Barbie lwe yasalawo okwanjula Bobi maka ga bakadde be era mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2011 ababiri bano basalawo okufuna esakramento la matrimonio mu kereziya ya Lutikko e Lubaga era eyali asaba asomeseza ku eya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ye yabagatta mu bufumbo obutukuvu. Ababatiddwa mu Ekereziya Katolika n'obufumbo obutukuvu mu ttaka lya matrimonio Omukama yeebale era bongere emikisa mingi. Mu biseera Barbie yafumbirirwa Bobi yali muyimbi wa linnya era batambuza omukwano gwabwe okumala ebbanga awatali kibasoomooza kyonna wabula mu mwaka gwa 2017. Ebintu byakyuka Bobi yasalawo okwesoga ebyobufuzi ng'ayita mu kawulu akaali akakasa mmeeme mu kujjuza ekifo ky'omubaka wa Kyaddondo East ekyalimu Apollo Kantinti. Oyinza okugamba nti Barbie byala subira si byalaba anti olwetutumulya bbali yali alina akazitaka muteekebwako kaali k'amaanyi era embeera y'amaka gaabwe yakyukira ddala. Okusomozwa Bobi kwe yasooka okufuna kwali mu mwaka gwa 2018 Bobi yali yeegasa ku bannabyabufuzi ab'enjawulo okunoonya akawulu k'okujjuza omubaka wa Arua ng'ono yali mu nkambi ya Kasiano Wadri wabula gye byaggweera ng'amasasi ganyoose era muno mwafiiramu ddereeva wa Kyagulanyi Yasin Kauma. Kyagulanyi oluvannyuma yakwatibwa era n'akumibwa mu kaduukulu k'amagye Makindye okumala ebbanga nga yagenda okuvaayo nga ali mu bulumi bw'amaanyi era yagenda okusimbibwa mu kkooti y'amagye eggulu nga takyasobola kutambula era ku lunaku olwo Barbie n'abeewuwe tebafuna ku mpeka ya tulo nga n'ekyemisana kyabalema olw'embeera omwami we gye yalimu. Kyagulanyi ng'agundidde mu by'obufuzi yasalawo okwesimba ku kifo kya pulezidenti w'eggwanga era yeesimbawo mu kalulu ka bonna aka 2021. Kyagulanyi ne Barbie bayambala bulungi ne batonnya era okugenda okutuuka ekyambogo bali mu ssanyu wabula gye byaggwera nga engoye zaabwe ziyulise olw'akavungana akalo wakati w'abeebyokwerinda n'abawagizi ba Kyagulanyi. Mubaleke baswale, mubaleke simula ne kamera yo ttaano babiri nga balaba bulungi, mubaleke esiye balabe. Ono bamugambye nti wa security wange naye akulidde, ono wapande kato yakulidde abasize emmotoka yange. Ekiseera ky'okunoonya akalulu kyali kya kusoomoozebwa nnyo eri Barbie olw'embeera bba gye yayisibwamu anti akalulu yakamalyako ku bwa Katonda era yasibanga yeesabisa engoye zitayitamu masasi nga mu kiseera ekyo oyinza okugamba nti Barbie yali takyafuna tulo. Nga tukuza olunaku lw'abakyala atwayiza mu ne Barbie Kyagulanyi Ayoleseza akedde okutukyalirako ku ofiisi zaffe wano ku Masengere. Barbie agamba nti ekituufu omusajja gwe yafumbirwa ne gwe alina banjawulo naye mugumu era talina kyejjusa. Luli nali neeberera n'omubanda wange nga omulimu omukulu oguliwo okukuba miziki naye ate kati tuyina obuvunaanyizibwa obw'okukulembera eggwanga mu bikolwa
n'okugaba ekifaananyi ekirungi eri abo bonna abatunuulidde. So omulimu oguli ku bibegabega byaffe munene nnyo, tebikyanyuma nnyo nga bwe byanyumanga luli, naye era alhamdulillah twebaza Katonda olwa okutuwa ekifo ekyo. Ono agamba nti musala ky'okusomozebwa kyonna ekibaddewo taweddeemu ssuubi era asigadde ayimirira n'omwami we okutuusa lwe bakiyiseemu. Kye twali tetusuubira kwe kuba nti twali tugenda okuvaawo n'abakulembeze baffe ng'ebisago ate bingi nnyo. So olunaku olwo lwali lunaku luzibu nnyo eri nze eyali ayimiridde awo nga ndaba abantu babakuba babayuza engoye nga sisobola kubaako kyenkola. Ate kyenzijukira ku lunaku olwo kyagenda mu byafaayo nti presidential candidate asobola okukwatibwa n'akubibwa ng'omubbi w'enkoko. Era Uganda ekyo teri kyerabira. Wadde nga bituusibwa ku Barbie mwewanisa omutima n'abaana be, wabula agamba nti kino basobola kukikkaanyaako era musanyufu ne ku Bobi yakwata ery'okulwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga n'abantu abanyigirizibwa. Sisobola kumugaana kukola ekyo ky'ayagala okukola ate nga kyakuganyulwamu abantu abangi. Nedda, ekyo tekisoboka, aliba mulala nga sinze. Mu mbeera eno Barbie agamba kimu yasalawo kikwasa Katonda era buli bba lw'afuluma afukamira ku mavivi n'akoolabikira Maria amuwerekere yonna gy'agenda n'abasigadde awaka abagumye emitima. Nsaba essaala zonna zinayiganga ndi muprotestanti, ewe nakyuka n'enfuuka omukatuliki era nazo nenzisaba mbirekera Katonda kubanga bwe tumanyi Katonda yekka yagera ate ky'otasobola kukola ng'omuntu wena kirekera oyo Mungu n'akikusobolera. So nsigala musaala. Olunaku lw'abakyala luno Barbie Kyagulanyi Ayoleseza aliko obubaka obw'enjawulo bw'aweereza omwami we. Anfudde ekyo kye yali ayagala mu mukyala kuba ebbanga lye tumaze ffenna myaka egisoba mu abiri agezezaako nnyo okufuula ekyo kye yali aloota mu mukyala, ate mwebaza kubanga kino kyendi olwaleero 90% yayongereza ku ekyo abazadde kye baali bantaddemu. So ku lwaleero ku lunaku lw'abakyala njagala kwebaza mwami Kyagulanyi, webale nnyonnyo okundabirira, webale okunkuuma, ate webale kunsomesa na kunfuula. Webale nnyo mukulu Posiano olw'eggulire eryo. Oli mulabi mulungi akyali ku BBS Telefina era njagala kukakasa nti tulina amawulire mangi agajja. Mutuule mukalire tuve mu bulango. Uganda yeegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakyala era ng'emikolo emikulu gibadde mu disitulikiti y'Ekiruhura. Katubirabe. Nga Uganda yeegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakyala, waliwo abakyala abawakanya engeri olunaku luno gye lukwatibwamu nga bagamba nti ku bigenda mu maaso mu ggwanga gavumenti yandyekubye mu kifuba n'ekomya ebikolwa eby'okuwamba abantu n'okulya enguzi kye bagamba nti kizza nnyo eggwanga emabega. Waliwo abakyala okuva mu kibiina ki National Unity Platform abavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe olw'ebigenda mu maaso mu ggwanga nga bagamba nti olunaku lw'abakyala luno telukyalina makulu kubanga abaami baabwe bangi babuzibwawo dda, ate abalala bavundira mu makomera awatali wadde okutwalibwa mu kkooti. Bwe batyo bakyala bannaffe bwe basazeewo okujaguza. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalo ayagala abakyala bongerwa amaanyi mu kukozesa tekinologiya kibasobozese okutambula n'omulembe baleme kulekebwa mabega mu nkulaakulana. Ekkanisa ya Uganda olunaku balujagulizza ku kitebe ky'obuwandiisi eky'obulabirizi era eno abasajja beetabye butereevu mu kufumba emmere ebadde egenda okuliibwa ku mukolo guno. Naye era tugenze okwesanga abakyala era kumpi be batuyambye ebisinga obungi. Ng'eggwanga liri mu kujaguza olunaku lw'abakyala, abakyala abampi si basanyufu wadde n'akatono olw'embeera y'okutyoboolwa gye bayitamu mu bitundu gye bawangaalira nga kw'otadde n'okubamma emirimu kubanga abagigaba babeera baagala kusooka kwegatta nabo kyokka ne bamaliriza nga n'emirimu tebagifunye kuba bo tebasikiriza kimala.
Makumbi Harriet nga ikansala achikirira abaliko obulemu ku district ye Kalungu awangalira mu town council ye Kyamuliibwa era yomu kubakola ebitono ebitabasuubirwamu olw'ekikula kyabwe kubanga ono mufumbo atera nga yenyigira mu bulimi saako n'obulunzi. Makumbi tumusanze mu nnimiro yeye mwanyi nga azirongosa wakati mu kuwala mpezi mu empanvu wabula alina ekirooto eky'okwongera okuzirima kubanga agamba zifuna kiralu. Neeyambisa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ng'ayita mu Katikkiro okutukubiriza ng'akozesa omulamwa gw'emmwanyi terimba